n'akamu abantu mu katale onyingiddewo nga vibe nnungi nnyo ate we bategedde ne vibe nebeera nnungi nnyo we bategedde nti muganda Bobi Wine yali mu kushutinga video nekiyitirira neighbor we yali mu kushutinga nekiyitirira bandi banjagadde nnyo era mbeebazizza nnyo emiddala gye nkoleddeko wano mukyalo oyo Aneti n'abalala bonna akatale konna nga mukola bitu gwe tobirabye mbeera ki gy'osanze mu katale wano embeera yakweyiya sente ntono nnyo kyekisooka era ne bw'oyimirira wano abatunzi bangi nnyo nnyo naye abaguzi baki batono so kitegeeza ebintu ebitambula bulungi ogenza okulaba nga kusomozebwa kuwasanga ng'okyali mu katale naye kw'osanzeemu babyakyusa ate kuno kuli waasi kubanga ate ekyendebye wano omuntu abeera ku mudaala essaawa ndamba nga tiwali naayimiriddewo kati wali mu kuwota meloni mwalwananga nako so kitegeeza ebintu byeyongera kuba bubi sembeera sinnungi bw'ogirage ennungi naye abantu nga bakuwadde ebintu eby'obwereere kwedembeera ndabye eyo wali wakuwadde enanansi oma nakuwa wotameroni oma nakuwa kyukamba ekituufu mulimu abampadde ne bangamba mbitwalire pulezidenti eyo mulimu abampadde mukulu pulezidenti his excellency his excellency Bobi Wine mwamuyitanga mu music eri naye kati omukulembeze w'abantu bampadde wotameroni 2 ne bampa enanansi emu ne bampa cabbage eno eya pinki bw'onojjeeka jambikuwa osanze abawagizi ne bakugamba bitwalire omukulu abirye ne bangamba wallahi ne bangamba bitwalire omukulu abirye ate gwe bakuwadde ki bampadde ekifo wenkoledde jasi kubwereere kasita bategedde nti ndi neighbor we ne bampa ekifo bwereere lwaki tolinayo oluyimba na Bobi Wine tebunatuuka obudde tebunatuuka nsumulula osuna kibi nnyo abasinga gwe banoonya okola naye bw'omulina bwoti mulina naye obudde tebunatuuka obudde bwe bunatuuka era tujjayimirira ano bagambe his excellency ampadde korabo wagezaako omusaba n'agamba sooka okwatemu yampadde nno nga kyalina mukalu si nze yagaana ye teyagaana naye obudde tebunatuuka obudde obumanyi leero badde omanyi onoobeera wano budde olimba lukwatako n'okukkiriza mu Katonda wo buli kintu kisoboka wabadde ali eyo nga yeebase waka abadde ali eyo nga oli mu katale okola nga Irene Kayemba bwali mukola n'olunaku olwaleero manya nti Katonda wagenda kuddamu essaala zo kasita omukkiririzaamu n'okkola ennyo kola Katonda nyamba nga n'embirokoze eki owaayo obadde oshootinga video shooting abantu bangi bakwetoolodde ebintu byokyekinze buli kimu okiina waliwo era omukulembeze yagamba nti abantu abamu ebifaananyi bye batwaliramu tukyabawuna weesanga nga oyogedde mu koluyaayi naye tetuli babbi n'abantu be tulimu si baki ate waliwo ababbi naye siffe ne be tulimu mu katale wano si babbi buli kimu ogenze nakyo simuyo oli nayo ŋŋambye tetuli babbi n'ab'omu katale si babbi kagambo kikugamba omulabye akulabako akagambo k'ensembyayooko ababukedde mikwano gyange mwebale tuwagira mwebale kwagala Irene Kayemba kyembasaba ekintu kimu twebereremu tugende ku YouTube channel ya Irene Kayemba oluyimba gye luli balise genda nange mbagala nnyo akatale ke kibuye banaye mujje mutuwagire wano mu katale wano mujje mutuwagire nyaanya butungulu cabbage watermelon byonna buli kimu weekiri ozeyo mu mbeera zo zeri ate singa onsanze kamera teziriiwo badogera gala iri bannange amina katukuleke twogereko ku behind the scenes nga tuvuddewo awo engeri gy'obadde oyogeramu n'abakyala olabye ng'owulira oyagala kudda oyagala mudaala okyasobola tokikubye nnyo naawe omudaala nkyagusobola buli ewali ssente nsobolawo olibedde oyingira ekibiina kyabwe kuba ndabye kifuna ekibiina wallahi bambalidde ekibiina mukyala Anet ambalidde ekibiina bwe wabeerawo omudaala seriously mukyala Anet agenda kunkonekitinga olabidde ddala nga akasente wekali ne bwe kaba tekaliiwo ne bwe kaba nga kaliwo katono solo ngazi nga nnyina essuubi nti ntambudde ne Katonda wange omudaala wengutadde gugenda kunfunira akasembeero ddala buloka wangi nkola obwa buloka Anet yagenze yafunye yakoze obwa buloka kati akasembeero ddala akanjokya kusaidi yange nze nkute nisi eki gye walabanga mu butale muze mubiguli awo kubanga buli wolaga wabeerawo ebikolebwawo bwe nayingira music industry atuli ku katale
ntwala mpola bwe nayingira mu music industry nyina bye nasangayo nali mu marketing era nkyali mu marketing nembeera nga waliyo ebiriyo kati ebyeno bwoba oyagala obimanya jangu tukole ffenna mu katale wano ojja bitegeera kati nomala nozaako ne mu bizinesi nogulyako ne mamiko omuguliddeko ogenda obatisa omudaala gubeerako omesa busatu kati wano luza lwakusatu tubeerawo wano mu maaso naye omudaala buli bwe guti guva wano ne guno neeri okwambuka mami Irene tunulayo eno nkulaga omudaala gw'osaba omudaala gwonna gwammeka omudaala omwezi bagalidde omwezi omudaala gwammeka waggulu gy'olengera ate yo katale mumpa omudaala wano tukola sizokka nale tulina neze tukeresa boda tufiirawo omwezi ekibiina kya deire ebyampaka anti tebatuwadde namba zaffe zafulumana twalayo kusente z'ekibiina kati sente z'ekibiina ziruwa wenjagala eyo tugenda mukakinga nga tumaze tujja tumulekawo ate naye kati awo tujja kuwa